Akutuddeko nkutule. Batandise okuntegeera. Lobby n'atandikidde ddala okuntegeera. Kasita ayogedde ku ebyo bw'ayagala asayiningi. Nimanya nti kati antegedde. Bajja kujja. Bajja kunnoonya. Ate ekyo kimpadde essanyu. Naye kati omwana ono yanditandika okusikirizibwa naye. Era nze kati ne eka eno gy'asigazza. Eyiye tugikokero. Kizza. Mamba omala gayingira. Ani yagamba okujja ntonkubidde essimu? Wade akubira essimu ovu. Asagala kwekooya sagalo nesimbeko kanko wente bunyinyonyole bulungi. Ate nkunyonyole nga ojjo kwata. Njagala ombuulire nsonga kyekuleese wange nga tonkubidde essimu. Nyabo wangamba akuba mu nnaku 3 none sente zange kale kino ntaagisa okukubira essimu nga lwaki nedda kati singa ojja nga siriiwo abaayi singa ozze nga nnafudde olaba entambula yo weba ekufiiridde obwereere nga nzirayo sebo osookanga kunkubira ssimu nze namusoke gwe weesigulirako nze essimu eyange kubanga oyinza okugamba mbu nno nze nkukubire ate nze nkubire gwa mmanja ekirala nze essimu eyange tebaako eya tayimu nze sibonyabonya simu yange nze ya tayimu muteekako omulundi gumu nga mmanyi nti ngenda kukubira ondeetera amanda ekibanda kyakalidde oba oleeta enku simala gagulagula eya tayimu kwonoona kubonyabonya simu yange mpozi kye neemanyiiko mbaako n'enkaaga eri biipinga ate lwakuba leero n'omukisa gwakukutte bubi nalyo teririiko olulala osookanga kuba simu tomala gajja nze ndi mobile ennaku zino ebyange emirimu gyenkola mingi. Nyabo mbaze kulonda sente zange. Alayiko yakundyaza amaya mukazi. Ate ngakundyaza amaya. Wangamba kuma munnaku nga 3 nkomyewo ate oyinza mbirala. Nedda. Tufu albadde okwata kwa sente nompa neeyongerayo. Ninga nasuubula ebintu bya nenkuleetera ate. Bana ebintu bino biweddemu. Amanda gakuweddeko, enkuzi kuweddeko. Kati ogenda kujja byotunda. Awo nno wammo yogedde ensonga kituufu. Nange nabadde nina ekirowoozo ekyokukubira kale oba okukonako nkukooneko nkunyonyolemu ku nsonga eyo nti amanda go gaweddewo. Kale besimu tubiveeko. Oba nnaku yo basaakubye nze noonye sente zange. Naye lwakubanga ebintu bino bitandika bubi. Era neŋŋamba omusajja ye n'amutandika atya kubanga obuzibu bw'alina nti aganye okutegeera enkolagana yaffe. Ekituufu kize tukolaganye ebbanga ddene naye enkolagana eno tuganye ogiteeka ku ddaala eriddako ate ng'okimanyi bulungi nnyo nti nze namusoke nnina ebifuna. Ate bannange nabwantunuulidde n'ontuisa n'okukyogera ontunuulira n'onkangamu naye nga nze agamba olaba otya enkolagana yaffe ne yeeyongera mu maaso ng'otwala ono muwala wange nno anti wamula muwala mulungi muto mulungi anyirira kati olaba enkolagana bwegejjeraawo ng'onfunamu nga nange bwenkufunamu bw'oleeta amanda nange nga nakuwa muwala wange bwakuzaalira abaana bwakufumbira emmere bwakwoleza nkyana musoke nako obuwala obuto kyova ne mukazi wange yagenda nga bansumbuwa bazzeenu sibatendeka abawala b'ennaku zino sibatendeke naye ono namutendeka Bannange ani yazanyidde ku nju yange sagala bintu byakunsumbuwa enju erina kubeera eri sebo oli yagisindise saagala enju erina kubeera wali saagala enju tulabe gwe ssebo ne mudda ku nju ya kapito olw'okuba kyaliiwo ne mugiddako ne mugizanyirako mugizanyirako obadde kisebo
Kapito obadde ki? Nandutu mwazanyiddeko ku nju eno. Gwe sebo bwe mba siriwo nga mudda ku nju yange muzanya. Enju erina kubeera wali. Ennyumba gwe sebo ne mugisindika ne mugiteeka eri mu poloti n'omuntu omulala. Layini. Emuka eriwa. Nente munsemberera nnyo munsembereko eri. Ndowooza omanye ennyumba erina emipiira egyo egitambula. Mulekera abazanyira ku nju yange. Ennyumba erina kubeera weri wengitadde awo. Musembere eri gwe sebo oddidde famire yewammwe yonna ogirese mu maka ga Kapito. Naye oli bulungi. Ndi bulungi. Daba engato yiyo ogizizza yonna ogyambadde na mu mikono. Erina kwambalibwa mu mikono. Kale nno wedda simanyi nti njikutte. Edda simanyi nti njikutte. Otunula otya? Wenna omyusa amaaso awo otunula? Amaaso gange geego. Wavudde wano tewaleseewo yadde ekyokulya. N'ogenda n'abaasa n'oŋŋamba muleeta enkoko. Kati enkoko gye muleese eriwa? Enkoko. Ate nno obwedda buli wempita obwedda ndaba nkoko nga nnyingi nga mulimu empanga ezeegoba enkazi nga zizanya. Naye oli bulungi. Mwe mundaba ndi bubi. Tuli bameka? Nga muli bangi, 1 2 3 4 5 muli bangi nnyo. Kati data sente z'emmere kuba okuva ku makya obwedda ndi wano tewandekedde yadde ekyokulya. Sente. Sente sirina. Sente sirina. Kati tugenda kulya ki oba toyina sente? Sente sirina. Simanyi obadde n'abalasita nga bali mu kunywesa byenga. Abalasita abo bakabi nnyo. Lasita bakabi batabu. Toboogera nako. Naye toli bulungi byogera byonna tebikwatagana. Mutendeka amanyi okukola emirimu. Mumanyi muwala mukozi ate wampisa ate nga muyonjo. Ojja musobola. Tajja kugenda. N'omukyala namusoke. Lwaki oŋŋamba obuwala obuto ng'ate gooli? Sooka oleke. Kyokka nayo nkwasizza n'ensonyi. Kizza. Kyogamba bulijjo nkukuba. Wamma nkulaba kujja wano neŋŋamba omusajja abanja buli ssaawa. Kumba batozze kubanja obazze kulaba ku nze. Era ekibadde kintawula nga njijja bwenti. Wadde oba tonsasula naye ng'era ng'oguma ogamba kagende kirabeko. Ne banaye omukazi nakasi yanzita oba yannaaza kaki. Kubanga buli muntu buli musajja. Kati olaba nawe kiza bw'okyogedde. Naye nno munnange y'ensonga yongiraba gy'oyogedde. Munnange ensonga nkulu. Teyeetaaga kugwira, yeetaaga n'enjiwa obudde n'enjirowoozaako. Era yo ojja kumpaamu akadde njirowoozeeko. Naye ky'ogenda okunkolera kiri ekintu ekyo okugiwa obulungi obudde gwejjuza ekibanda kino. Kijjuza amanda ngende ndowooze ku nsonga yo bulungi. Mukyala namusoke. Kyogedde okikakasa. Tobe mugamu yaye nga bana bawala. Nze emyaka egyange nayo gikyakola obuyaaye. Leka naawe. Kati bw'oba okikakasa kanti sooke ndeete fusoyo y'amanda. Bannange. Basooke bagiyiwe wano. Ogenda kumpa fuso? Ngenda kuleeta fuso. Kasi oba ng'okakasa nga toli muyaaye. Ekyo kiwedde. Nze kasita fuso y'amanda etuuka wano. Ngenda kulowooza ku nsonga yo bulungi nnyo era nja kuba nkubira akasimu. Mwazi nakuwa buno obwala obulimbalimba okwo. Nze siringa awo. Nakuwa obuyaaye mukyala namusoke. Tofaayo. Mukyala namusoke. Ngenze. Kale. Kizza. Anji nyawo. Kati ogenze oti. Tokaddeyo wadde omukwalo. Nakwewuunyisa. Kano kasente wano katono wano. Kwina ebiri nnyo. Neeyanziza neeyanze. Kale nyawo. Awo nno. Ankwanye. Uganda. Oyo nno yisengaawo. Gw'oyita sengaawe yakkuza. Era omuwaana nnyo senga eyankuza. Kituufu ye yankuza. Naye senga mbadde simmanyi mu mize egyo. Nga bwe tubeera ewaka ndaga kirala nti mmwe temunjagala.
Temumanyi nga muganda wammwe naye kyempulidde wano leero ku ssimu kinkanze. Kitegeeza y'ensonga lwaki ffe otwewala. Na wano omala ebbanga nga tolinnyeewo kubanga senga walina byakuteekamu. Mpalirizibwa nti okujja wano ng'olwedde nkimanyi okuva ewa ssenga nti temunjagala. Anti era ozze kukakasa oba tukwagala oba tetukwagala. Kati nno nze mmukubira essimu olwo ennyumba eyasa omuliro wano. Ngimuyita wano ndowooza ategeera nnyo. Naye maama olwalaba mutabani we mukwano obwongo ne budda ku bikukujju. Wamma ne bwefuula ng'ayogera kino ayogera kiri tebitegeerekeka. Robert ye mwana gw'amanyi ye mwana wa mwannyina. Ffe tuli baana bawala. Senga mubuulira ebintu by'ettaka biki tantegeera tandiiko. Senga abatunda ettaka lya taata tafaayo. Nange yandibaddewo ku lwo nga yabankyayisa manyi temunjagala. Nze tombulya sengaawo. Senga muzibu akyusa kkala naye nawulidde enjoga gy'adayogera ku ssimu kyokka nga bwe tubeera ewaka andaga ye anjagala nnyo era nnina kwekwata ku ye nsobole okufuna ku bintu wano. Nze kyembadde ndowooza ettaka lino tunoonye balooya tuliseeko kaviti. Ndaba oyo senga eyeereega mbu amanyi nnyo eby'ettaka lina amanyi gye likoma ajja alitunde nga ndisibye. Ebyo nno bijja kwetaagamu kasente nga kanjiko. Ekya ssente tokyeraliikirira. Nze eyo ye ssaako mwenkolera. Nina mikwano gyange balooya bamanyi ennyo eby'ettaka. Bajja kitukolerako. Yena n'omutulira nga tolina na kyammukolera. Ate nno kankubuulire nze gw'olaba nva na mu kalulu ate nze mpangudde. Nze mpangudde akalulu. Mulabe watunula. Wagenze n'abalasita wano. Obwedda mukolayo ki? Obwedda tuli mu kusanyuka. Nga nammwe obwedda bwe muli wano. Obwedda muli mu kuzannya no muli mu ssanyu lyammwe. Tunulira nga yenna yina toyina na kyammukolera. Nandutu munkubye. Nkwongera. Nandutu munkubye. Nkwongera nkukubye. Nandutu munkubye. Kapito obadde ki? Nandutu onkubye. Obadde ki? Munkubye. Kapito onkubye. Lwaki ommanyiira? Kapito. Onkuba otya? Watandika ddi okunkuba? Onkuba otya? Onkubye Kapito. Munzijulire emmere nje temunsumbuwa. Saagala. Otandika ddi okunkuba Kapito? Yenga wano wawanvu bulala. Saagala. Bannaye kana akasajja amaanyi kagajjeewa. Bulijjo nkagambako bugambi nga kagwa katuula wansi kati kekantuuzizza. Tekikkirizibwa nti Kapito onkubye. Ozza engatto ogikwatidde mu ngalo. Abalasita baakunonya wano baleka bakunywesezza enjaga. Kapito toli mwerere. Otuukidde mu kusindika nnyumba. Kapito olabika onywedde enjaga. Naye kankulinde ozuukuke. Kankuleka weebakemu ozuukuke. Kapito n'onkuba. Nze nange bankuba. Omuntu buli lunaku aŋŋondera kati atandise kunkuba. Nze muwala wa Namusoke. Wabula bannange Nandutu njogeddwa. Yandibange eyo mbutuufu njaga yennyini. Kapito n'onkuba. Wonna owulira kwegamba amaanyi g'olina.